Kulungudde nga bakulembeze ba district y'e Mukono ne munisipali bakaayana kwani alina okuddukanya eddwaliro lino okuva bwe lyatongozebwa. Kyokka olwaleero abakulembeze mu lukiiko olufuzi olwa munisipali bavumiridde engeri district gy'eyagala okuzingamyamu emirimu n'ebyobulamu mu kibuga Mukono era nga basinzidde mu lukiiko olutudde ku kitebe kya munisipali. Olwaleero oluvannyuma lw'abakozi ne munisipali okulembeza obulungi obugituusizza ku level bwe kijjibwa mu mikono gya munisipo okudda mu gya district, nina kye nneekengedde nti weewaawo enkola embi eri eyinza okwekanga ng'eri transplanted okujja ku kifo kino ate mu kiseera bwe kitakola ki bwe kiteetaagisa. Ministule yaffe ebyobulamu yandize buzi ne Koppa Municipality bwesobodde okuba nga ekulaakulanya ki eddwaliro lino. Letali jate mikono ya municipality. Kwa tuka tuwesa vile status inge genda tuwala. Dua lilo lia fenga mkono municipal. Nze nange nja kwega atakuwa kansalaza abamu wa bagamba. Nti status ya wabajisigaze. Tusigaze dua lilo lia fe. Nga health center for. Aba kulembeze okutuuka okuva mu mbeera kidiridde ekiwandiiko ekisomeddwa Mmeeya Kajimu ekyabaweereddwa omuteeseteese omukulu mu Minisitule y'ebyobulamu Dr. Diana Atwine nga kibalagira okuwaayo obuyinza eri abakulembeze ba disitulikiti y'e Mukono okuddukanya eddwaliro lino ekintu bo kye banyoomodde ne bategeeza nti kuno kuba kubayisa mu maaso. Okusinziira ku mbeera eriwo ey'okulabika nti ministry esala olukwesikwesi n'olukujjukujju okutuggyako obuvunaanyizibwa ku ddwaliro lyaffe. Nga Mukono Municipal Council etulwaniridde okuviira ddala wansi okutuuka ku mutendera gwe liri, ekyo kikyamu n'amateeka tegakiwagira era n'obuyinza butuweebwa etteeka lya Local Government Act. Kiseera kino tuyina ebigambo ebivaayo nti ate n'aba disitulikiti baagala okutwala eddwaliro lino. Ekintu ekyo ffe nga ba Mukono Municipality tetukkiriziganya nakyo era ne mu lukiiko lutuvuddemu olwa kanso tusazeewo. Kibeki. Bano boolekedde eddwaliro era ne batonera abakulembeze baalyo ebyuma ebiweereza ddala obukadana mu mukaaga okusobola okulinnyisa omutindo gw'ebyobulamu mu Mukono. Dr. Anthony Konde nga yakulira eddwaliro lino ategeezezza nga bwe bagenda okwongera empeereza ey'omutindo eri bannamukono n'abantu bonna okutwaliza wamu era n'ategeeza nti obusobozi obuddukanya eddwaliro lino ku mutendera gwa General Hospital babulina. Ng'abakozi tuli beetegefu okwongera obuweereza buno mu maaso. Oluvannyuma ekipande gali kwoleka kisimbiddwa wakati mu mizira okulaga obwannannyini munisipaali bw'erina ku ddwaliro lino era ne bawera okufaafagana n'oyo yenna anaab'enganga. Farida Nakayiza ne Moses Serumaga, BBS 3 Faina, e Mukono.